Waliwo olutalo ebiseera by'ekira waliwo obufaananyi obwafuluma abantu ne batandika omukomparinga mutata Shira yali ayagala abeerenga Flavia Tumusiime because bonna baakulira mu mawulire. Naye munne Katonda alina buli gundi ya buli muntu obulamu bwe bulina ottambula. Naye gyali si wabi. So twagala congratulating Flavia Tumusiime Kabula Omufaransa yazzemu namutikka ettu. Faranshe waliwe banyigira ennyo wali busuubira. Twabisuubira kiwede baali bagole bambi 4 years in marriage and is a friendship nazo bazigattako eyo naye ekikulu olugendo lwabwe bambi n'okubeera nti bafuna okusomoozebwa okw'amaanyi buli omu nga yeebuuza ki ekiddako ng'obunene kwebyo byonna Flavia aba wakuzaala abaana babiri oba basatu alina basindika gundi amaladdewo kumukumu. Flavia mwana waffe wa mawulire yatandika muto bamu mumulaba na no, I mean some people bebuuza ebibuuzo lwaki twogera ku Shira lwaki twogera ku gundi abaana bamba kulidde mawulire mawulire ge gabaleze so tubayinako obuvunaanyizibwa buli kimu ekibakwatako. That's why we are celebrating Flavia anti banja bafuna embuto zaabwe tezitukwatako kati watu celebrate ka kirubuto watu celebrating kyava mu lubuto okubeera nti no bafunako okusomozebwa ne kujja mawulire and by today bakyali bombi tetuyina palagasa gwe twali tulabye mwebale nnyo kuma bufumbo bwammwe bannaye. Personally I'm so proud of you. Eyo blow yali amaanyi ekirala kyebayigiddeko bannange bannakubannanga abali eyo obugaati bwa banizi si bubi baagala ki gwe buli w'olutambula